Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba majtama qauman fi baiti min buyuti llahi yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim almalaika illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyat alayhim ar-rahma wa dhakara Allahu indahu. Bantu basobola kwekunganya mu nyumba nga mu nju muno ngiya Allah subhanahu wa ta'ala mu muzikiti muno, naye ng'ekibakunganyiza si kunoonya bululu, kibakunganyiza tebali kuteesa nti oli agenda kuwasa, wabula ng'ekibakunganyiza kujja kubeera nti yatadarasuna fima bainahum, beeyigiriza amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala abassaako sakina, obutebenkevu, ne babeera nga bali mu butebenkevu. Abaleetera malayika ne ziba nti ziba bittikira okusaasira kwe, ate Allah subhanahu wa ta'ala n'atakoma okwo. Wa dhakara Allahu indahu, n'aboogerako nti tunulira abaddu bange bali awo batudde bali mu kusoma. Golooza Allah okwogerako kintu kyangu. Lwali ne bakugamba nti Museveni yakwogeddeko, owulira nga masha Allah, naye Allah akwogerako olw'ekiseera kyogenda okumala wano ng'otudde oli mu kusoma. N'olwekyo tobeera tolowooza nti oli kumalirawo wano budde bwo.